Ndoza nawe joli amaulire ogalaba ku social media gabazinga ga Pastor Wilson Bugembe agakufuna omukyala oba agakutulaga omukyala naye abamu mwebuuza oba kituufu oba si kituufu naye nkuletedde ekituufu kyekiriwa wano ku The Buzz UG. Soko subscribing gwatana ba ku subscribing onyigene kwa deka notification awo osobola kubanga ofuna updates ebifaananyi nga bobiraba ku screen yo gigwa maulire agatambula ku social media agalaga nti Pastor Wilson Bugembe afunye omukyala oba atulaza omukyala. Mukimanyi bulungi nti emabega kwa abantu bangi badde bebuuza ye pasta kiki, lwaki tatulaga omugole, lwaki taleta mukyala, lwaki tawasa. Era emabega kwawo omukyala yavaayo mukyachi nagamba nti ye omwoyo mutukuva mulaze nti ye mukyala asaana okubeera omukyala wa Pastor Wilson Bugembe, ye mukyala asaana okumufumbira etooke. Wabula tetumanyi ebyakoma ne Pastor Kinyinti yavaayo kubyogerako. Era apart from that twawulire ekiboziboozi ekiranga kitambula nti pasta alina omukyala gw'alaba omu ku bawala abali mu kwaya ye abayimba mu chachi. Era abantu bali balinze nti pasta anytime ajja kuba avaayo abulireesi. Era nabyo tetumanyi ebyakoma. Abantu badde beebuuza ye pasta kiki, pasta baba preachinga ku love mu chachi. Era kituufu labira dante omusajja ono musajja mugezi era musajja naye yandibaddeko n'omwagalwa. Kati abantu nga beebuuza alinze eki. Naye finally ebifaananyi bitambula ebya biri ku social media. Ekifaananyi ekyo kiri ku social media amawulire fe nga bwe kimanyi The Buzz UG tulina ttiimu y'amaanyi. Amawulire twagajje mu kampu ya Pastor Wilson Bugembe nga galaga nti omuwala ono pasta yamukoledde surprise party, yamukoledde surprise birthday party kabaga kamazalibwa. So byebifaananyi n'ebifaananyi ebirabo biraba bitambula ku social media. So abamu ku bantu abali mu kampu ya Pastor Bugembe bebatugambye mawulire nti oyo ye mukyala wa Pastor Wilson Bugembe oba ye girlfriend we anytime agenda kuba akikola official. Wabula ye nga pasta tanaba kuvaayo kutuka kasanti kituufu oyo ye mukyala. Pasta tanaba kuvaayo kwogera mu bigambo bye nga bamugambye nti bino tubijja mu kampu ye. Abamu ku bantu be abamuli ku lusegere batugambye. Naye abantu abamu be balabye ebifaananyi by'oyo mukyala abamu babadde disappointed. Abamu badde basubira nti mukyala wa Pastor Bugembe ayinza okuba nga muzungu. Nga bwe kimanyi nti emabega kwawo twakutuusa kwa amawulire nga galaga nti Pastor Wilson Bugembe afunye omukazi anytime agenda kuba akikola official. Era abantu abasinga badde balinze nga bakimanyi nti mukyala we muzungu. Abala bagamba nti omukyala atali ku level ya Pastor Wilson Bugembe nga bwe kimanyi nti Pastor Bugembe y'omu ku bapasta ab'amaanyi era abantu bibakiririzaamu ennyo nnyo. Era abantu badde bamusuubira okufuna omukazi nga mulungi nga w'amaanyi ne abantu nga bomanyi nti abantu era ababeera ne negative vibe bagambye nti omukazi si w'amaanyi oyo. Boogedde bingi nga bagamba nti omukazi tasaana pasta. Naye nga ffe wano ku The Buzz UG pasta tumuyozayoza kongs pasta. Pastor waffe Pastor Wilson Bugembe wa Worship House wali enansana kyakabi kubanga pasta akulembeddemu emikolo nga agatta abafumbo ab'enjawulo nga bagatta mu bufumbo obutukuvu. Kakati abantu badde beebuuza gwe pasta olinze eki, bapasta bano abasigadde bonna balina bakyala basajja bafumbo ekintu bakikola official almost. Pasta tubadde tulinze gwe nga twebuuza. Era pasta onaona wabadde atambula abantu badde bamubuuza pasta kiki omukyala aliwa nga pasta yeebuzabuza. Naye kakati kuluno looza ekintu kiwedde wadde abamu bagamba nti omukazi si w'amaanyi pasta badde alinze eki. Naye kyakabi pasta ofe kubanga naye atuuse kweye songa agituuseeko. Era akayimba ke kenyini kagamba nti Katonda yabadde mwene songa. Kiba kituufu Katonda yabadde mwene songa. Tumuyozayoza kongs kyamaanyi pasta wafe Pastor Wilson Bugembe. Naye ebisinga kwawo ye kenyini Pastor Wilson Bugembe ayina okuvaayo atubulire ekituufu ekiriwo tukakasenti kituufu oyeye mukyala. Naye bino nga bugambye tubijje mu kampu ye naffe ttiimu yaffe ekyali ku ground tusobole kubanga tumanya ekituufu kyekiriwa. Gwe kyolina okukola tovaako ku mukutu The Buzz UG. Gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zonna zonna. Nawe ayina opinion yo genda mu comment section osobole kubanga otuwa ku ndowooza yo nga bwe kimanyi nti tuba ne opinions ez'enjawulo ku bintu ebimu. Tumanye nti ffenna tuli ku kituufu.